The Twitter three is Murungereze mu education. But Fengawa lands, so mesa abantu ukulaba engero je basobola kwewala muki Obubenje. Ekimu kukozesa zebra crossing bulungi. Endala e enforcement. Ate ekirala tusomesa ba driver nga tukwataganye n'ebitongole ebirala ebya government obutavuga speed nnyo. Naye kati ebyo ebiba biganye waliwo traffic police ekozesa e endala enforcement. Kati enforcement walaba nga bagaba express penalties. Police traffic eyingirawo, traffic police bw'oba ovuga bubi ekukwate. N'olwekyo ffe ng'abalayansi tukoma ku education ekya enforcement kyaffe kya police force. Naye abantu n'okuba basomesa otya walimu abakwata ate abalala tebakwata. Esembayo ekwatagana naki infrastructure. Nakati environment awo waliwo oluguudo walukoze batya. Kati mumanyi nti waliwo bano ababodaboda mikwano gyaffe abanoonya yo akasente. Naye oluguudo baalukola nga bataddeko kapasejja ka bodaboda. Bwe kaba kati kaliwo waboda naye bw'aba akutwala naye ate ng'anoonya ssente. Naye nayingira wakati w'oluguudo ayinza kufuna butandu. So aba yunura kyolaba nga tukwatagane ba yunura ne Minister of Works. Kyetaaga ate bakigoberera. Obanga bakola enguudo baprovidinge kulaba nti waliwo pedestrian side, ekyemotoka, ekya bodaboda oba obugaali. Inzo zebra crossing nga tukolaboratinga n'ekitongole kya Uganda National Roads Authority ne Police Force e Bukono wano. Tugamba webanga waliwo zebra crossing yekiriza abantu pedestrians abali ku bigere okukrosinga oluguudo motoka niziyimirira ekibawa kyansi banookingira kuki ku luguudo nga bakrosinga. Tweyongera naffe twegatta ku police force n'ekitongole ky'ebyobulamu kulaba nti tulabula abantu tubayigiriza engero gye basobola kwewalamu butandu. Naye zebra crossing ye intervention emu ekiyambako nnyo. N'olwekyo kyo aba Lions Club Mukono nga akwataganye ne yunura ne police force tukolawo zebra crossing ate eri kumpi n'eddwaliro. Kyolaba akulira eddwaliro erya Mukono kyakyo Uganda akyogeddeko kubanga abamu bwe baga bakrosinga from the other side balwadde bajja mu ddwaliro bali wiiki nnyo nnyo batambula mpola abamu balema. Kyetaaga weberewo zebra crossing ne abantu abeetaaga omusaayi bangi. Nja kwogerako ku batono nnyo kategorizi zeetaaga kimusaayi. Abakazi abamu bwe banga balina olubuto nga bagenda kuzaala oba olubuto oluvuddemu baluzinga nnyo omusaayi ate nga bwe bagenda mu malwaliro gaffe kyetaaga abasawo baffe babateekemu omusaayi bayamba. Bwe guba nga tuguliwo abamu bayinza kufa. N'olwekyo omusaayi gwe tuwaddeyo mulungi nnyo okugenda blood bank ya Uganda ena kasero kata amadwaliro geetaaga omusaayi gagendayo ne gajjayo omusaayi okuyamba ku bakyala. Era tukakasa nti zebra crossing eno nga weeri abalwadde basababa mu ddwaliro wamu n'abaagala okuyingira bajja kuba basobola okusalira mu kifo kino bulungi ddala nga tebataataaganyiziddwa. Nga bwe mumanyi kino lwe lumu luguudo ezisinga okubeera bize mu ggwanga lyaffe kubanga highway abantu abasala n'abava mu ddwaliro